Ntasizaako mu mazzi, kati ebintu ebisinga nyambusizaako waggulu, ebirala ebikutya ne babitwalako ebimu, naye nga tewali kasita agagenda beera safe. Ebirala nyambusizaako waggulu. Kankuddire amazzi yonna gajja, gajja eno gonna gonna, kyekuberekeddewo naye gakyajja gonna agava eri waggulu. Eno wansi teri mazzi, naye gonna agava waggulu yonna Kampala Road. Biibyo amazzi gayingidde, gabadde gankomyeyo. Bakonsembere wano nze. Ebintu bigenze. Ndabalaba ekituseewo. Baagala ffe tukole ki? Baagala tukole ki mazima ddala? Yogera. Ffe tukole kiki? Amazzi kyali tekibangawo, amazzi okuba bwe kiti kyonna wano. Amazzi gava eri ne gayingira wano, naye mazima tetusobodde yadde otaasa. Obuzibu buva eri ku mwala ogwo gwe bazimba. Obuzibu tetusobodde yadde otaasa ebintu ebiri wano, ebintu byaffe byonna ne bifa, bino byonna ne bigenda amazzi nga nesasooka tebazituwa. So tukole kiki bannange? Tukole ki? Ebintu byonna byonna, ebintu byonna bifudde. Tukole ki mazima ddala? Tukole ki? Tebanatuwa ssente ziri ezasooka. Batuwandiika luno na luli na luli, ssente tezifuluma. Nakati ebintu omwala guli kwongera kuyingiza mazzi. Byonna byononeka, bifiiriddeyo, tubijjeyo byonna nga bibisi. Eyo yonna yonna amazzi gajjudde bujjuze, ebintu ne bifa, naye nga tebatuwanga wadde nusu kikumi n'eki. Buli kanaku tufiirwa bintu. Obuzibu buva ku mwala. Waliwo liri edduuka. Ah, kino ekizimbe kyolimu ssebo, mukama wange mukutangalizaamu yeye Nabukera. Eno Nabukera arcade, era nga nze omu wali kakiiko aka vetting committee akavunanyizibwa musasula abantu bano. Naye naffe tusobeddwa. Abantu bano bajjo batugamba nga ntwalya sente, naye nga sente baga sente gavumenti. Mulowooza amazzi gavaawa? But amazzi gabeera ku mwala guli ogwa amu, kuba olunaku lweggulo wabaddewo activity etegenda mu maaso nga bali mukanika masanyalaze wansi mu basement, muguli mu mwala, ate emyala ne batagikola ki, emyala giyazibikire. Ne bagamba nti bannaye, emyala egyo enkuba singa etonnya gagenda kweta obuzibu. Era ssebo, amazzi ne gazze gazibikidde. Nsaba guno omulundi amu wamu ne KCCA baveeyo n'enkola ennuŋŋamu esobola okutereeza omwalo ogwo, kuba singa tebakutereeza tetujja kulaba buli kaseera nti bagenda kusasula nga tulirira. Twagala batereeze emyala, ye main point, kuba tebajja kuyanga paka paka paka. N'olwensonga eyo, ensonga y'okuba emyala gitereere, KCCA muveeyo lumu ne amu mutereeze. Omulala omukyala. Abantu balero boogere, abantu bajja kwogera, abantu bagenda kwogera. Amba- Eh? Ah, amba yogera. Obuzibu bwe twafunye, Museveni takyalina buyambi bwaffe, naye tufa. Kati twaguma kubanga twalimulekera, yalitwala lirye. Ankutukasalamu kabe kagende. Kale ssebo. Ebintu byabwe byonna byonna bifudde, mubiraba. Ah, NTV akawungeezi. NTV gano era NTV. Tamale jangu. Eh. Ebintu byononese, amayumba mu arcades zonna ezisinga amazzi gajjudde. Akase ako koogere nnyo. Bannaffe bafuluma. Dda Kampala yabalema luli twafiirwa emmaali nnyingi. Bo bayutuba babawa batya ssente amangu ago ffe nga tumaze emyezi n'emyezi ssente tebatuwanga wadde n'ekikumi. Bali tebawa yadde misolo. Ffe tusasula emisolo mingi nnyo. We pay a lot of taxes naye mmwe temutuwa yadde. Ffenna fuluma Kampala. Kati ekitegeeza teri kye baakolawo ku mazzi gali agayingira kubanga tebafiiringa ate tebatereeza myala. Amazzi gakyayingira gabadde gakomeewo. Kitegeeza olunaku tugenda sasula renti tebaatuliyirira ate n'emyala tebaagitereeza. Baatuleka awo naye bo abalala lwaki bafuna ssente Enkuba eba kutonnya kiro gano amazzi gabadde leero gagenda kuba mangi nnyo. Ebintu byonna era bibadde bifa. Ekyomukisa tubaddewo ne tutaasa. Wabula tetumanyi nti ekiro teetonye. Obudde buno ki kyemusaba gavumenti? Bannange etuliyirira ebintu byaffe ebyakano kusooka amazzi gali agasooka batereeze emyala give mu kasasiro okuwaba amazzi. Bayongeza 10%, bayongeza 10% mubuno obulumi bwetulimu, ate n'obuzibu bwezemu. Lwaki yunatuuse baligalawo obugazi edduuka Singaawo nga amazzi buli wiiki gayingira. Kitegeeza obuzibu myala. Tewali mulala. Gaagano muzze kati naye amazzi gabadde wano. Singa amazzi gaze kiro ebintu byonna byandigenze ne biggwawo. Mulanga ki gwe mukubira gavumenti? Gavumenti etudduukirire, batwongeza ssente buli tebazituwa. Muzeeyi yatuwa ssente ne tugenda mu meetings buli kimu ne batusaba Ssente oba zaakoma ku banene tetumanyi. za banka ne tuziwaayo buli kimu tukikoze Enamba batuwandiise buli z'amasimu. kimu naye sente akawunti tezituuka loans bakutusiba okitegeera kuva mu gwekumi since October muzeeyi sente yazituwa ziriwa tetufunanga sente. Batuwe sente gagano gakomyewo buli kimu kifa banaye muzeeyi wonna gyoli bewawa sente banoonye batuwe sente zaffe. Bamaze Ebintu kutwongeza bibi nnyo. 10%. Osobola okusooka lunaakaaba. Ate singa lwoyoge era bayo kamukomye oyogere olunyankole batwamuyize. Aleni, Aleni, Aleni. Yagabira kusuula. Biweddewo, biweddewo bambi, aye bima kibi. Ebintu biweddewo. Bane mutuyambe. Mutuyambe bannange, ebintu biweddewo. Mama muyambe, ndi mulwanyizi. Ali mulwanyizi. Ekimu kiweddewo. Bannange mutuyambe. Ebintu bino byonna byonna obiraba byonna biweddewo. Ebintu by'abantu byonna byonna biweddewo. Kwesuula sikaati. Eh? Chairman Ibrahim Mubiru, chairman chairman w'abasuubuzi wa Kwaliseero. Ekizibu kyatufunye, tufunye enkunda ku lwaleero. Enkuba ebonyaabonyezza abasuubuzi baffe. Abasuubuzi abo boolaba enkuba bezzeemu okwonoonera ebintu byabwe, guno omulundi gwakubiri ng'enkuba yonoona ebintu byabwe. Abantu abo twamala okufuna obuzibu, abasuubuzi bano twagenda ku Kiboolo ne tulaba Iddi, ne tubeera mu lukiiko ne Meeya Erias, ne tubeeramu ne RCC wa Kampala, ne batulagirira okuwandiika abantu bano, ne tuwandiika abantu ne bagamba mu kaseera kuba twabanyonyola nti abantu bano bafiiriddwa ebintu mu kiseera ekyakasizoni kaabwe mu gw'ekkumi, baadde bamaze okusitookinga emmaali yaabwe, ne balukola ki, ne batugamba mu wiiki 3 tugenda kuba tumaze okusolovinga ki ensonga, tusasule abasuubuzi ebintu byabwe. N'okuva olwo okuva ebintu by'abantu we byatoba we byannyikira, tetuddangamu kufuna gundi yonna kusasula baki basuubuzi. Era tekikomye ku olwo, enkuba ekomyewo era ezzeemu ekoze eki, ezzeemu okwonoona ebintu by'abantu, naye ng'ebintu ebyo kozi kweva gwe mwala. Omwala ogwo gw'olaba gwe baakola tegusobola kukonteininga mazzi ago, baateekako bu trenches obutono, tebusobola kukonteininga mazzi ago. Naye bino ebya Uganda era okubeera nti munange tolina kyoyinza kwogera, ebizibu byonna bwe bijja tebifeesinga ku haamu eyazimba omwala, wabula bifeesinga ffe bannannyini bizinensi abapangisi. Naye tufuna ebiseera bingi nnyo, emirundi mingi nnyo okulaga eddoboozi lyaffe. Okusala ekirimu omulanga ki gw'okubira gavumenti essaawa eno? Okubira gavumenti omulanga etunule mu nsonga z'abasuubuzi, kuba ffe abasuubuzi tetugenda kusaba gavumenti ssente, wabula ebintu byaffe ebyonoonese nga KCC yawa haamu okuzimba omwala ogwo nga tebamaze kwetegereza buzibu bugenda kuva mu mwala. Kyerusaba gavumenti abantu be twadduka okugenda okukiwulira obuzibu bwaffe, kyetubasaba basasule abantu ebintu byabwe, bakole omwala. Ffe tuva ku mwala gwabwe, kiri kitwagaza kuba tugenda kugenda mu gavumenti tubagaye twagala ssente. Nedda, ffe abasuubuzi twesobola okwenoonyeza ssente zaffe, era twagala bwe tuba nga tufiiriddwa ebintu byaffe nga bikoze evudde ku gavumenti, era twagala gavumenti ebeere ng'eteekawo okuba nti eriirira abantu bano. Omwala balina kukulira ki? KCC erina bayinginiya, okujjako nga terina. Bwe baba KCC erina bayinginiya, toyinza kuŋŋamba nti ate ffe abasuubuzi tuwe KCC pulaani ng'erina yinginiya, erina bayinginiya. Bayinginiya baasoma kukola ki? Kusobola kuba nga batereeza ekibuga. Obanga oŋŋamba nti ekibuga kirina siteyinginiya, tosobola kuŋŋamba nti ate mpe nze mpe KCC amagezi ku mwalo ogwo. Baakikola ligale nga bakimanyi nti omwala guno obuzibu obugenda okuguvaamu tugenda kubonyaabonya abasuubuzi. Wabula Pulezidenti Museveni n'atusuubiza otuwa 20,000 era n'abutuwa, wabula bukutuwa tebavunanyizibwa mukulu mutuwa ssente ezo baziremedde. Ku ssaawa zino abali mu ofiisi ennene tusaba ne sekusaba, singa tebatuwa ssente mu wiiki ejja tugenda kulagira abantu bano okuva amaduuka gaabwe bagenda gasiba bagende butereevu ku ofiisi zaabwe, sabo bafuna obwenkanya. Ku ssaawa zino abatuuze bonna bolaba wano bali mu kugamba nti ssente bazimpa, ssebo tebampanga ku ssente, ssente zikyali mu gavumenti ezinnajja tetunazifuna, naye nga mbasuubiza tubaddeyo tuli mu nteekateeka ya kufuna ssente ate amazzi ne gakomawo. Naye ng'ensonga eri emu bweti, gavumenti tegenda kubanga buli kanaku ng'etuliyirira ssente. Lwaki ku ssaawa zino eveeyo nesse kuvaayo kwonna yo ne KCCA egambe ku musajja waayo amu omwala yaguzimba bubi oba eguddamu eguddemu, kuba lunaku lweggulo nasanze bayingiriya awo ne bagamba nga muli mukukola omwala nga muguzibikidde kobbo tukyatereeza amasanyalaze gammwe agabadde mu nnaku ennya nga tegaaka, ne bagamba naye kuba singa ejja ekiro. Amazima gali nti amazzi gala gayingira olwaleero gavudde ku bayinginiya abadde bali mu kugula nga gundi ga trenches ezo ntono nnyo. Ate ne down hall baasima wansi ntono. Kati omwala gwe baazimba wansi, amazzi ne gajja galwanagana naki n'omwala ogwo wansi ne gamala ne gasipakinga ne gajja eno. So n'olwensonga eyo tugamba nti amu tukyasirise, tuli wano mu arcade, naye nga tunajja ku ofisi yo tojja kukyagala. Sebo, amanya n'eddoboozi, nze Mukiibi Benoni, ate nga ndi mwogezi munnabukeera arcade, ekyokubiri ntula akakiiko aka vetting committee. Sebo, kyekyo mukama wange. Kale bako kyotugamba maama. Anti ate Emali yange yonna etobye. Amaduuka gano gemulaba. Hajja tukayogere. Naye amazzi gazze wano weewano. Hajja togamba ki? Obusambi okitegeera, pressure eri etuli netugenda tetukyakitegeera kyonna kyetuliko. Twakagafulumya amazzi, tebannatusasula ssente. Bagamba bagenda tusasula ssente, tebannazitusasula. Twongera loss to loss. Olumala URA ejje etugambye twagala income tax, bakusabe kino. Landlord, next week is rent time. Okitegeera, gayingira paka eri wansi. Twazimba obuntu buno, eh? Tuli amazzi nga paka wali. Okitegeera, netuzimba buno to protect gangize. Katonda natusasira, eri gayingidde tosi nnyo kubanga tulinawo protective measures, naye nga tuli bubi. Ebintu byaffe bifa, tukyali mu loss, tetunnamaliriza, naye era batwongerako. Mulanga ki gw'okubira gavumenti? Omulanga gwokubira gavumenti, yatugamba nti erongoosezza emyala, ekitereeza. Kitegeera, emyala gye batugamba egyalongoosebwa gye giriwa? Singa emyala gibadde nga miramu, tubadde tetugenda kufuna buno obuzibu bwe tufunye wetu, kubanga amazzi gakutuuka paka eno mu bisambi. Really, yeah? Oba osuubira oba ogenda kutaasa ki? Wakati nga kale baganye okubeerako bye bakola okutereeza nga emyala, enguudo, biki, ki kyemuzzaako mmwe ng'abasuubuzi? Gavumenti yeyina tetulina kyetuzzaako, kubanga all in all obusuubuzi bwe businga. Ogira eno, odda eno, tolina gyosobola kuddukira. Tetulina buddukiro, tetulina buddukiro bwonna bwonna. Nowoonoddawa, nowoonoddawa. Batugamba bagenda tuwa sente buli luddako. Don't strike, tugenda bawa sente, don't strike. Abakulembeze baffe ne batukumaakuma. Kati kuno temugenda kwekalakaasa olwokuba nti Tugenda kuddayo ku makubo, tugenda kuddayo. Gavumenti erabika tugitegeeze, abalala ebawa sente, ewa abayimbi sente, ewa abatalina bulumi sente, naye fe abagiwa omusolo tetuwa sente. Obulumi bw'amanyi tulina. Kitegeera, at the end of it all batugamba si be batonye sente, naye nga okubeera nga bino byonna bihappeninga, it's because of government. Obuzibu tubuteeka ku gavumenti. Sente baziwa bakasuku. Ensonga y'amazzi etuyisiza bubi nnyo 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 okuva ku luli eri. Kyewunyisa nnyo nti nakati tebatereeza. Balinga bagamba tusulenga mu Mutuufu, maduuka nga tufiiriddwa. tugira. Ojja kutambulamuko muno olabe, tufiiriddwa kinene nnyo nnyo, era kyenkana kyenkanene ng'ekyaluli, lwakuba leero tubaddewo, tutasizaako ekitusobodde, kitegeera. Tegatutte eddakiika nnyingi. Lwakuba leero tubaddewo, naye tetuba kubaawo Nsomwa nangambye kyandibadde ng'ekyalo. Amazzi okutuuka ne gamira kano akatanda ne gaba matono. Mulanga ki gw'okubira abakulembeze? Abakulembeze twabalonda, naye tebatuyambye. Twabeesigisa akalulu kaffe, naye tebakoze eki, tebatuyambye. Oŋŋamba otya nti owa TikTok abalekana ku TikTok, fe abawa omusolo oguli direct, okitegeera, ate nga gwa waggulu, n'owaba TikTok nga ffe tebanatuliirira, batusuubiza ssente, ziriwa? Tetufunangawo n'olwataano. Kati ku loss eyaluli, ate twongeddeko loss eyaluli kati, kitegeera. Erinnya lyange yenze John Kabanda, ndi president wa Federation of Uganda Traders Associations, FUTA, umbrella body tugatta mu byabusuubuzi okwetoloola eggwanga lyonna ku buli mutendera. Tuli bennyamivu olw'embeera eguddewo olunaku olwaleero. Abantu ebintu by'abantu bitokomose nnyo ne bigwawo, ebintu biweddewo. Tubasaasira, tusindika okusaasira kwaffe eri abasuubuzi bonna abakoseddwa. Kibi nnyo, kibi ddala, naye tugenda kuwa gavumenti, tugenda gikubira omulanga ate n'okugiwa amagezi, kubanga bwe tuba nga tetusobola kukola sisitimu ya wansi etereere ddala, kiba kitegeeza nti amaduuka ga wansi tugenda kugeesonyiwa, ate ebeere order from above. Ekyo tujja kukikola. N'obwezizingirire tugenda kikola, tukiweemu n'amaanyi gaffe gonna, tulabe nga at least abasuubuzi baffe bafuna obwenkanya. Kyanaku, tubadde twakava mu njega enzibu, ate mu ngeri yemu era nitudda mu njega enzibu. Katugamba singa enkuba eneetonnya ekiro, ebizibu byennyini bisobola n'okugwa. So mu ngeri efaanana bwetyo, tusaba gavumenti etwale okuwabula kwaffe, ate nammwe abasuubuzi tukozese omukisa guno okulaba nga twebeereramu, kubanga bwe tutegendereza, capital n'obulamu bwaffe byonna bigenda kusaanawo. Mwebale nnyo, mwebale. Era nkakasa bulungi nti ebizimbe ebyakosebwa ku mulundi guli byonna tubituuseemu nga byonna bikoseddwa ekitagambika, ate nga mu ngeri y'emu ne gavumenti eyasuubiza okubalirira. Kitukwasa ennaku ntya n'okubyogera nti abantu babadde tebannaba kuyimirwa, naye nga mukimanyi bulungi nti pulezidenti yayimirirawo naawe abantu bano ssente. Kyekisobola kweka kubira omulanga gavumenti, abantu bano babaliyirire mu bunambiro. Mu ngeri y'emu n'okusaba ennyo abasuubuzi okusigala nga mukyali so patient, mubeere so patient era nga muli calm, kubanga Singa balwawo okubayirira, kubanga tugenda kukola bwezizingirire babaliyirire mangu. Kati bino byembadde mpulira, ate bino biri kwekalakasa kugala maduuka, tubasaba mukakkane. Kyokka ekyo bwe kinaalema, naffe ng'abakulembeze tugenda gattako eddoboozi lyaffe, mwana wattu tubawagire. Bwe muba mulaga butali bumativu, mubukole ki, mubulage, naye nga tugenda kuyimirira wamu nammwe mu njega eno, tugenda kuyimirira wamu nammwe mu buzibu buno, tuyimiridde wamu nammwe mu mbeera yonna paka nga mufunye obwenkanya, abasuubuzi bannange. Naye nga tubakakasa bulungi nti mugenda kuliyirirwa, ekyo mbakakasa nga sibeetiriridde. Weewaawo abamu bannakigwanyizi batuliisa ebigambo byaffe ne bagezaako okubeekiika ne babeekiika, naye gambye nti tugenda kuyimirira wamu, tulage okulaga tulage obunyiikaavu bwammwe bwe munaba nga mwetaaga kulaga butali bumativu, era nga ffe tukikole. Mwebale nnyo, mwebale.